Tabata. Eh. Hey. Sohaba. Mujja Kiwulira. Tosobola kugamba nti onkubikibwa okeyo ono era ng'otadde mu mbwa z'ova okuyita gwe mulenzi nkunoonya namaze okugamba balooya ke nakkwatako ne poliisi nagigambye ngenda kwekubira empi nga tuliina omuntu n'omu asobola kukuwoleriza owulira ekibooko gy'okubya embwa eyo nze ngenda kukuba kibooko nga 15 ate nga teri ku poliisi gy'ogenda kumpaabira tosobola kukuba mbwa ng'ogiyisa erinnya lyange neekabangako gye bakyokoddemu omutima neewulowooza nti ngenda kukuleka muvubuka guke nakkwatako weegenderize era nnoonyanga bukyali weetonde nze neetonde nze neetondera kabaata nze afulandani oyina n'omuzannyo kabaata yango owulira bino tukkirizibwa Dissolve! Kagameki? Kwekareke kasame.